This is the final channel, Be in the Know. Bebe Cool versus Diamond Platinum. Bebe Cool versus Diamond Platinum. Mumbuzi za mba nyonyole echintu. Chitegeza achecho. Bebe Cool ne Diamond. Ani asinga. Nulida kayumba komu imbi gwebogera kwa naka Diamond. Toina na okaleta kunju zange. Ebili. You can't. That's the truth. You all know. Wanaweba tutuma MTV wea tutuma ukula ukurikodinga bu videos munjuza fe. Yes. Doza muji ukirobu kabada na obu dala dala budu wa Diamond. Wana mu COVID. Katinebio mwa galira Bebe Cool. Shots fired. Not pa, shots pa, pa, fired. Pa. Those were videos live on TV. Diamond Platinum shows off his cars and house. Fucking miss you, babe. You know, it's been a while, my darling. Come here, bitch. I've been missing you. Oh. Fuck, this bug is a lot. Ooh, la la, li. I fucking miss this place, man. What the fuck is wrong with my poop? What's wrong with my poop? Ah, I fucking miss this place. Ooh. Bebe Cool Diamond Platinums, who has a better house, ye debate eri ku social media esaweno. Wano ku final channel, twasazeewo tubabuulire ki ekisinga. Bebe Cool yayogedde ebintu bingi nnyo, yabadde ku NBS TV, n'agamba mugagga okusinga Diamond. Mugago kusinga abayimbi mu East Africa abejawulo ne Diamond gwe muwane nnyo gyona bawadde story eyo nene mubeeranga temukakasizza ddala kiki. So DJ Trace, musically speaking, gwe oli DJ Bebe Cool ne Diamond Platinum, ani akusingira musically nga tetuli mu bias, who is a better artist? Diamond is a better artist. Si ye mweba DJ abatakuba nyimba z'abana Uganda. Diamond ali better composer. Composer ne mutare. Bebe Cool kyagamba timunafuya nnyo abayimbi ba wano okusinga abayimbi bweru. Kituufu oba si kituufu? What is the cause lwati DJ abeera ne playlist ye nga 70% is foreign music? Musically speaking, nalowoozezza nti nno Bebe Cool abuzaabuza aba artist abapya era nga bwe baakola mu ntandikwa. Jukira before the Bebe Cool Chameleon Bobby Wine Generation, waliwo music stores zijukira kasiwukira bajogerako nnyo ng'omuyimbi akompozinga oluyimba n'atwala album ye ne bagigula ne bamuwa ssente. Bebe Cool yagambye nti ku YouTube oba social media platforms abasajja bali bagula likes. And then akasajja ka Diamond kaveri ne kasiminga, like every time they speak about East Africa they focus on Diamond Platinum and our artists then became I think that is a very wrong perception jemuina wanonga mwe. Yes, because amazima mugamanyi interviews ababana bazigula ebintu ebyo mbimanyi. We Let's have met superstars. Diamond has never performed on any concert, not even quarter the biggest concert I've ever performed. Nayo ja kusanga bana Uganda bagamba ye artist asinga obunene munsi. Isn't that okay. A fact? No, it is not at all. Diamond oja kumusanga tansinga na sent. But just because nti na bana Uganda babu ukira ebyebweru ne baleke ebyabwe. Ero ja kusanga che batwala. Ekyo te kisoboka kugula likes ku YouTube oba ku social media music app yonna okugula likes tekisobokera ddala olw'ensonga those likes oba views are paid by the number of views z'ofunye. What I believe, you can promote your music online. Mutera okulaba obulango obukuba kuno ku final channel obw'abayimbi abachina abayindi abamerika abo babeera abasasudde promotion ku luyimba lwabwe, but that doesn't mean nti olw'okuba olabye akalango ogenze ku peji ye omulabe. Naye aba yeeranze nga kampuni w'oziraba we ziranga ku mikutu. So ekyo kyonna lowoozeza nti Bebe Cool abuzaabuza ba young artist. Artist yekka eya embracinga social media oba embracinga YouTube oba music online music platforms ezo yali Eddie Kenzo. Era twali tutandika da final channel, we had an interview with Eddie Kenzo, era y'ensonga lwaki tukola ki tuliwo olwaleero. Until Ugandan musicians embrace technology, omuyimbi ajja kusigala nga mwavu, ng'ayimba ekivvulu, nga alina okukola buli lunaku okufuna ekyokulya. Once you embrace online marketing oba online music, nga Diamond Platinum wali mu butuufu obugagga omuyimbi ajja kuba abufuna, because abayimbi balina bafaani
abayimbi balina bafani balina ne baheta heta waso logenda kuchano na ateka ko DC right na iyo era obofunye sente heta waso fani waso lokuteka ko comment obo okulaba oluyimba lwo ngatakuwadde ka sente directly ne olwo bulango obukuba kuchano yo okitegera kati nga YouTube chovula bango mwana Diamond yakajja tanaweza ndoza na myaka mukaga mu industry nayo bugagga bwali nabusinga any East African artist ali wano mugwanga lwansonga online business yagitegeera bulungi nnyo tutunulire our own Eddie Kenzo abantu bangi nnyo bamuzalawa ne Uganda bangi bamwagala bangi bamuzalawa ddala ba competinga nabo bala basiya asanide ne Eddie Kenzo yayiga ekintu kibaita online chovula bo bugagga eno yonna mukaba biki ebivulu babite Kenzo ye afuna shebweru afuna online money ku platforms ezenjawulo enyimba ze bazikozesa mu video katebereza oliyimba rwo bate luli ku online obanga tolina social media boost eyamani banakozesa dio oliyimba rwo mu video ofuna akasente nalowozeza nti bebe kulu awo yalimbyemu kale katudde ku byennyumba bebe kulu yagambye Diamond Platinum yalaga obumeza obukopokopo obuki kitufu enyumba ya Diamond Platinum eridecorated nnyo si enzimba eri eyaffe enkadde nti supesi biki eridecorated nnyo nete kitegeeza nti kayumba katono olunaku olwaleero ndese ebifaananyi byombi olabe ennyumba ya Bebe Cool olabe ne ya Diamond. I've been at Bebe Cool's place. I've not been at Diamond's place. Naye ndabye video zayo. I feel Diamond Platinum's house looks better. That is to me. It looks a better house. It's a modern fashion house. Eya Bebe Cool nayo nnungi naye nga w'ogiraba bwetyo bweri kati awo sijja kumakingirawo ekituufu nti bonna balide ennyumba gwe aliyo ku final channel osobola okumbulira eyono yeesinga eyono yeddako bwe tudda ku YouTube channels mugenda ku YouTube channels awe wonna ojja kulaba Diamond is one of the biggest artists in Africa acompetinga n'aba Nigeria abamu abasinga abali top musical in Africa baina alina over 300 million views alina ebintu bingi nnyo wetuuka ku views bwe tudda ku show bonna tulabye show zaabwe ze bakubye ebweru Bebe Cool tumulabye ng'akuba ebweru tulabye Diamond ng'akuba ebweru to me Diamond show zaakuba nene nnyo ate azeekubira nga yeyeeka Bebe Cool sinalabako show kwagenze nga yeyeeka sinakiraba omuntu wano omulala gwe manyi akuba ku show ezo ebweru eyo Eddie Kenzo Bebe Cool naye alina byasinga Diamond discipline wise awo se Bebe Cool asinga Diamond olw'ensonga nti musajja wa famire musajja ali composed bulungi nnyo ne famire ye Bebe Cool asinga Diamond okulwa mu industry kubanga ne music business eno sinyangu kuwangala munnyo for the time Bebe Cool gyabaddemu over 20 years plus that is a success ne famire it is a success ndowooza byebyo byokka byasingako ayinza okugamba ayina experience nene nnyo yes experience agirina naye nyongera bwongezi kujjukiza nti n'amawulire gano gonna gabakutisibwako Home Connect Properties Uganda Limited bakafuluwe kituuka ku real estate business. Real estate ntegeeza poloti, ntegeeza mayumba, ntegeeza pulani za mayumba, ntegeeza ebintu ng'ebyo ebyomufirika we yeekulaakulanya mpola mpola. Kati nno gendayo ku Kampala Road Mabirizi Level 7 obenga osobola okutuuka ku ofiisi zaffe ezaba Home Connect Properties ofiisi zaabwe sezaffe. Ofisi zaabwe za Home Connect Properties Uganda Limited Level 7 Mabirizi kizimbe kye kya green ky'olabawo ku City Square woyingira Level 7 webali ate gwali Nansana obe Nansana ku Mastowa Opportunity Bank Building Level 2 wojja okusanga Home Connect Properties Uganda Limited babenga basobola okutuusaako ekintu kyonna kye weetaaga mu real estate oyagala process nga kyapa kya ttakalyo oyagala kuzimba nnyumba oyagala ttaka liri mu nnyumba gwali ebweru nkuwa bubi magezi nti nno osobola okusasulako ekitundu ku ekyo kyennyini ky'oba oyagala in case oyagala miliyoni poloti ya miliyoni 7 obeera n'essatu ekitundu ozisasulayo n'obeera ng'osobola okuba ng'omalayo mpola poloti zaabwe ziri 5 ku 10 kitegeeza zigirako ekyapa ate nga ziri mu Kampala Metropolitan Area okwetooloola Kampala awo tewaba bala nnyo so gendayo ku Facebook site zonna ne namba z'essimu zeeteeka wano wansi eza Home Connect bakubireko obenga osobola okumanya ekitambula maaso oba ekisingako wano oli ku final channel tulina new look logo yaffe empya kalango kapya enkola mpya DJ Trace agezaako okufumba okulaba nga final channel etuukako weebeera ow'enjawulo ne nkusuubiza tugenda kuleeta ne comedy very soon guno omwezi nga tegunnaggwako ogenda kuba ofuna comedy tujja kuba tukuwaayo comedy tulabe musawo Nansi twamukola abaliko naye musawo Nansi abazanyi baatuuka ne beekyanga production omuwandiisi ne yeekyanga ebintu ne bitugejjako so ne tubaleka
tugenda kola ebyaffe ku da final channel ebyo tusobola kola kitu agezaako kikolanga partnership ne kigana bugani enyongera okujukiza anti video zaffe zino ziteekeko ka like teekako ka dislike teekako comment otuwe feedback kukiche tukola kikunyumira tekikunyumira wayo tulina okukyusa okitegeera ebyo na ojabisanga wano ku da final channel. It is the final channel DJ Tres ku kamera zanero ku muzindale no kusaidia eno gyolaba be in the no bambuza nyo be in the no kategeza be in the no kategeza bera mukumanya oluzungu lwa abasoma ero liwagamba be in the no musajja akola cha mugambe bugambe oluzungu lwa abasoma lutegeza bera mukumanya. It is the final channel be in the no, we sign out.